gwe wenna asobola okutuuka ku Pastor Ted Bugingo. Pastor Ted Bugingo, avoid esimu yonna ey'omuntu ali close ku Pastor Bugingo. Avoid esimu yonna, bwoba badde okubira Bugingo ne mwogera ku byammwe biribiri, toddamu kubira Bugingo simu. Toddamu kukwata simu ya muntu yenna ali kumpi ne Bugingo. Museveni agenda kutta Bugingo, bagambe nti Ted yase Bugingo. Mbabulidde ekyo kyonkireese awo nkikomezaawo. Senga si Pastor Ted, mbadde sijja kukyogera. Bakube Bugingo esasi mu mutwe. Baagala kiteeka ku Pastor Ted. Owange leka nnyo omunaanaasi kubanga emimiro gino gyefudde ekirala. Museveni ayagala kuttayo omuntu omunene okudivertinga amawulire social media okugira ebintu ebyo.